Alléluia! Amen! Crusade! Mukama yebazibwe nnyo, tubaniriza nnyo ku Crusade Ground, kasitola b'ekyambalo, tolowooza nti ka video kali kamu. Aa, guli bungi kano tuli ku levo ya kuna. Levo ya kuna, naye tuli ku Crusade. Gwe kasitoma olaba ekyambalo ng'omanya. Omugo gwa Crusade guba gumaze, guba guguse, guba gutuuse. Musumba tulamuseeko, tutandike. Amina. So, mikwano gyaffe mwenna, tubaniriza mwebale goberera. Amazima go gali nti wano mu kibuga Kampala, wetuli ekigambo kya network. Kyo kibadde kitutawaanyiza ddala nnyo, naye nga tukkiriza nti Katonda ajja kusobozesa Crusade eno okubeera nga egenda mu maaso. Empagi zino z'olaba oluyi n'eruuyi. Si kirala wabula bitabo omuweereza wa Mukama ajja bikoonako. Naye mbadde njagala nkweyo olunyiriri lumu nga tutandika Crusade y'olunaku luno olw'olwaleero oluli mu Yesaya n'essuula ya 45 olunyiriri lwa 2:22 bw'owulira eddoboozi likanduseemu omanya tuli ku Crusade tuba tetudiringa na 2:7 tudiringa n'abaamasaza agakwata abantu, agasiba obwongo, agasiba ebirowoozo, abanne babeera mu bintu ebitali mu bulamu, naye nga babirimu, nga babinywereddemu, naye Bayibuli egamba nti balina kukwakulibwa. Mu Yesaya 2:22, osoma. Okay. Yesaya 45:22. Mutunulire nze, mulokoke. Mwe, enkomerero zonna. Ezensi. Kubanga nze Katonda. Era. Sote wali mulala. Teri Katonda mulala. Kirifute twagala okubaniriza mwenna okubayita. Okubagamba nti buno obubaka bukwate busindikire. Abatannalokoka abatannakkiriza mikwano gyammwe eyo. Abali mu bintu ebyabasewa abali mu kajegere. Ng'ebyenjigiriza. Paulo aziyita strongholds. Ebintu nga byasibwa bwongo. Byasiba bwongo kyetuzze okutaggulula olwaleero. Musumba Gerald Mukuyeto kwaniriza nnyo the evangelist of the time, mumbulizi w'enjiri ow'ekiseera mu COVID-19 nga tuli mu 2020. The evangelist of the COVID-19 in the lockdown enjiri basebo ne banyabo bino ebintu tebiriimu muzannyo n'akamu. Tuli serious, twagala kutaasaayo omuntu. Omutwe gw'enjiri baguyita last chance. Buli dini yonna tujiwayo okukyalirwa kw'enjiri etali mu kweguyaguya, etali mu kujiniriza. Ensi church eyogedde n'abantu ebyekisa ne batalokoka. Yesu yayogera enjiri ey'ekisa. Nagamba Matayo 11. Mujje gye ndi n'abazitowereddwa. Nange n'abawummuza. Nja kubawummuza. Nagamba Yerusalemi. Yerusalemi atta bannabbi. Owange Yerusalemi gwe. Emirundi emeka gyengezezzaako okukubumbutayira. Ng'enkoko gwewubumbutayira nagwabwo. Yerusalemi gwe. Naye obudde bwatuuka agenda okutuuka mu ssuula ya 2:3. Natandika ziri kusanga. Woe unto you. Zikusanga. Enjiri n'ekyuka. Natandika lubabu. Mwatwala ebisumuluzo by'okutegeera. Mugende ebuziba bw'ennyanja. Nemunoonyayo omwoyo gumu. Bwe mumala okukyusa. Ne mugufuula emirundi ebiri. Gwa geyena emirundi ebiri. Emirundi ebiri. Geyene ya ddabo. Baba bategeeza. Nti gwe omuliro ogugenda kukwekyo okusinga noona akukyusizza. Ne mufula wa geyene emirundi ebiri. Olwo Yesu atamye ng'ebigambo enjiri ekyuse. Tebikyali biri bya mirembe. Byagamba abatume mutuule mubagabule ebyokulya. Abatume bagamba enjala ebaluma. Mutuule kitange kwebaza n'abakira emmere mu ggulu n'abawa ne balya. Ebyo byonna byaliwo mu ssuula ezisooka. Naye enjiri yagikyusa eri abatume okusooka. Nagamba Peetero, sitaani yeegayiridde okubawe wange ŋŋano. Naye nkusaze olyo esiba olunaku lumu omuntu n'akutwala gy'otaagala. Leero ogenda buli w'oyagala. Era bwali omuto wagendangamu buli w'oyagala. Naye olyesiba omuntu n'akutambuza n'akutwala gy'atayagala.
Era kufa kwe. Era musumba bwamala okusuula kye bayita zikusanze seven words wo unto use yazisiba mu bibinja musanvu. Seven words wo unto you who wo unto you you wo unto nagina gabamenya emirundi musanvu enjiri ya woe we yatandikira wo unto you nga alaba abantu baganide ddala kye kituyisiza olukungana luno. Last chance kumurundi kuno tuchari ku particularly ku 75th day Adventist duachi kutte ensi bali milioni 19 na yemu kuno mu COVID okubale yaje yedini esinzo kule nyo okweyongere nyo mu COVID erangi etambulira ku mayengo ga internet. Nga yetambulira ku mayengo ga internet. Yakuguka mu technology ekuba ekifaananyi n'ekikuteera wali. Satellite zaayo zonna zibateza nnyo bayize photoshopping. Bakola ka photoshop ne bakulaga sitaani ng'alinnye ku St. Peter's Basilica. Mwalaba ki sitaani ekyagenda ne kiyibira ku musalaba. Kyu ku St. Peter's Basilica. Ne kisala nako bwe kiti. Ha abantu bonna ne batya. Ne bagamba kino tuwedde. Tuwedde enkomero ya nkya. Baze batomeze nsi kye twavudde tusooka na bano olunaku lwa kyo twabasomedde abantu abaava mu nzikiriza eno bikime boogera ne tusoma omusajja gwe bayita ani Bent kati Bent yaddukayo naye yaleka agambye mbabuulira obwadiventi ye mukazi gwe bayita Harut mu Bible mu ssula 17 ekolera abatume ate nga ye yali pasta si muntu wa bulijjo naye bwatukira okwogera ebyo nga byalabye abirabye kubanga omuntu wa bulijjo tosobola kusoma bitabo bya Ellen White bingi mizingo ogiyita gyakulya omwoyo w'obunnabbi oba toyinza toyinza kumufuna n'olwekyo olunyiri musoma lwatandikiddeko agambye look unto me mutunuulire nze mwenna. Yeah, the end is of the world. Mwenye nkomeririze. And be saved. Mulokolewe. For I am God. Kubanga nze Katonda. There is no other. Era teriyo mulala yenna. Echo kyayogera amakulu gonna gali omwo. Bwagamba nti mutunuulire nze. Abanga ategeeza temuddamu kutunuulira bantu. Buli w'otunuulira omuntu tolokoka. Kituufu. Abantu batunuulira abasumba togenda kulokoka. Ojja kwesitala. Ojja kwesitalira bwerere. Ojja kugwamu amaanyi. Omusonyi. Omusajja ajja kugamba ekigambo. Ogende ng'okutte ku mutwe ogamba enfudde ennyago. Pasita. Gw'oyogedde. Wabulokole bunnemye. Bunnemye. Nze nkutte togwa. Gw'otunudde awafu. Tereza amaaso go. Direct your eyes. I mean, change your focus. Focus ekyuke. Kubanga Yeremiya akisimbye n'agamba akolimirwe muntu. Akolimirwe Yesu omwana w'omuntu. Temuddira nkigamu. Don't get your entire emotional life and entrust it to a human being. No way sigisa okukiriza ko ebirowoozo byo. Feeling z'obusimu n'ozeesigisa omuntu omuntu ayambadde omubiri n'omusaayi omutegeera bulungi omutegeera kati abantu bakomeza n'olwekyo taata bw'aba yatuwa constitution ye this is our constitution this is our walking stick eno ye kasi yaffe eno ye mapu yaffe the traveler's map ye pedo jetupedolingisa nga tuswiminga mu nsi eno eyabalamu this is our life jacket this is our map this is our walking stick this is our teacher this is our guide this is our binocula eno ye binocula gyoteekamu n'otangaza ewala n'olengera ewala kati Bible yegambye mutunuulire nze mulokoke mwe mwenna enkomerereza ensi mwenna tebagambye nti mutunuulire gundi tebagambye mutunuulire tunuulire nabbi gundi tebagambye mutunuulire agambye mutunuulire nze mwe mwenna enkomerereza ensi.
kukula masoka mwe muka jeje mwaga teka Daudi agamba na imusa masoka angeliye nsozi na yoku beru wako ange kuliveri mukama na agamba yoku beru wako ange kuliveri wana agamba kuliveri mukama ya kole gulunensi yona yali atunuddeyo nga teri kuberwa natunula keno nga teri kuberwa esoso nazali nsozi nsozi kitegeza bugulumivu obugulumivu aba kukunavu the vulnerables aba wagulu obwesigwe bwamwe mu bantu Habala, ama soba katunuliza government. Katonda agambye mutunulireze. Mulokoke training yoka. Mulokole nabala mwena. Jono kola na omanya nti owangu dogulamu. Ngo hizo kutunulida katonda. Mumbera zona. Ngero solo kukeno gamba mukama. Yegwe. Elabuli atunulida mukama. He does not disappoint. Tagenda kusuka. Na ye mwadiro obulamu mubuku asizabantu. Kwa biyokola. Mufuti biya gamba kwa biyokola. Biyoka anze ya angagira yeka. Totunula na mbitabo ya mwebili ofisho. Kwa tena biyo tuja kutuka tubikebele. Mujobula mwa mwe. Mubula mwa abantu. Kubanga yuwe moto man. How can you entrust your life in a moto woman? Only in a moto man. Obanga akawuka akazimbye mulumuli. Omuganda agamba. Akata akule. Kazimba mulumuli. Kumange mulye sawa yo na teziwangala. Teziwangala zite mibwane zigena nezisonze kwa mchoto. Nezisonze kwa mchoto. Ziti ya kugire nyeswa. Tuzi otio, tuzi kukuli muna chalo na mkulabi. Gwoi wabagambi. Omimuli yetu hamuli sise nyeswa. Ziba teziba yo kutali. Omufule kukula. Aka ukuka omufule. Nekaki ime olumuli. Nekaka andi sefu. Mulumuli. Naku pozinga, neka pozinga. Kakati tuze kugamba. Bino tebisana muna mpulida zibi. Eno tujise last chance. Last opportunity. Nga tukubulire njiri. Oliwa demo tuita chonda chotu ise. Bandaru kalala. Habagunda. Baja tuletele bizibu. Bino nosobolo kuogera. Osobolo kuogera. Na ulite wagamba. Mbuja kubale televizibu nge kanisa. Uyo. Chechizibu chensiche. Nini. Ilasa na kusolo. Solo vinge bizibu. Tuta sabantu kubajja mukeyena. Tuta sabantu kubajja mumikono ja kufa. Toina choyinza na kugamba. I'm going to be unstoppable. There is no silence that is going to silence me. Oba nsombo la gatabo. Oba I'm ready to lose thing. If I'm ready to lose life, what about money? What about I'm ready more than ready vessel prepared for the master's use. Bagambye mutunulirenze mulokoke. Bantu temujja kulokoka. Mujja amaaso ku bintu by'abantu temujja kulokoka. Abantu leero ayogera bw'ati enkyagenda kwogera bulala. Katonda yekka y'atalimba. Katonda yekka y'emwesigwa. Yekka y'asuubiza n'okukola n'akola. Yekka y'asiba ekintu ne kinywerera. Y'atakyusakyusa. He changes not. Mwemwena. Enkomerero zensi. Mukole mutya. Mulokoke. Obulokole tebina kubaba group emu. Mwabalokole mujja kigambo limited ku bulokozi. Tekuliko limited. Oba bayigalanti. Oba bayisheyazi. Mutemo mutekewo breach. Abantu bayingire kanisa. Mweno kubalekako tubalezeko tutegedde n'abatachuke tukulabye nga kwewe chikacha mwete chichuka. Mufurumye bridge abantu bayingire mbuloko z'abapya. Abapya. Entalo wezijano kugwa makanisa enjiri gemani gakatonda agalokola. Mutekewo bridge instead of building walls. Kubanga bulikemuko na namwe mwagala mbikole munge dini. Tokoze satali mulokole. Tokoze satali gole. Tokoze. Mubatele wo bridge. Kumusanagwa mwe bafune chevali nyumia tibandaye nakola kola abalokole na yevali bantu mwe muri munyo gwansi ho munyo mba gwansi mukirize nseba kuombeko ebuliro bamunozi mwe muri tabaza yansi hese kugamba tuli mulokola tewe kana semanyende mulokola tabaza ye na nyini tochi kwa jigante yake bate yaka nawe nyini mwe revising mapende koti tuli tubatega bulisimejiri tugenda kutuka munjuga mlimu okufa tubaje bweru waliyo okufa bible yagambye bweru waliyembwa
Wabari yembo atetulese munyumba. Ate munyumba amulimu emiseke. Katere mbwe abantu ne batayizi mbwe n'abantu n'emiseke. Anti olwo ye Amosi agamba. Ndi olunaku lwa Mukama lugenda kufaananyizibwa. Omusajja yakwata enkumbi agende mu nnimiro. Bw'aba agenda mu nnimiro n'asisinkana eddubu. N'amegana n'eddubu. Bw'amegana n'eddubu n'alyesimatulako. Bw'aba afubutuka bw'ati n'asisinkana empologoma. N'amegana n'empologoma. Ng'amegana n'empologoma. N'agimega n'engira n'emulekera ntaago n'afubutuka. Mbu bwe yadduka n'ayingira mu nnyumba ye. Agenda okuteeka omukono ku kisenge. Okusemubojja. Omegganye n'eddubu, omegganye n'empologoma, n'ofubutuka n'oyingira mu nnyumba, n'osobola okuyingira mu nnyumba, ate omusota ne gukola gutya, ne gukubojjera mu nnyumba. Mufuze, death is inevitable. It is inevitable. Tezizibwa. Kale kyagambye, mutunuulire nze mwe mwene nkubeeza ensi, mulokoke tagambye musiramuke. Mutunuulire nze mwe mwene nkubeeza ensi, mulokoke tagambye museveni. Tagambye mukatulike, tagambye mprotestantike, tagambye musamirukuke, tagambye mujehova witnessingike, tagambye nti simanyi biki, waliwo bano, waliwo ne kye ndalabye eddiini yo, nga ye yambala yeru. Eyeyo mbala musajja agala ye Katonda. Aye, abegundi eri, kamwe oba kamwenge. Ono weekalule yeeyita Yesu, ne bamukwata ne bamusiba. Ono yeeyise Katonda, tebannamusiba. Omanye ensonga? Sina manya. Ettiini eyambala yero. Yee! Ffe tuba tubalaba. Abayero bamwegaana. Amateeka ge bagakwata ekintu geegaana bweganye. Nze kyenva mbagamba. Law is like a spider web. Nti amateeka galinga nga akatimba ka nabubi. It cuts. Kakwatako buka butono bwokka. A spider sets up its net. Yo nabubi etekawo ekitimba kyayo. And go hiding. Negenda nebulawo ne yekwekawo ekyo. It disappears a bit. Nevaawo katono. While detecting. Nga bweteekayo eriiso bweketta. When a fly comes. Akasowera bwekajja. And get trapped. Nekakwatibwa mu kitimba. Spider comes out. Olwo nabubi ngajja. And brings its proboscis. Ye nga aleeta omumwa gwe. Starts sucking out the fly. Nga asonseka mu musowera nga atunywa. But at times it may wait. The spider may wait. Naye olumu nabubi amanyi okulindako. And the cockroach comes. Ekiyenje ne kijja. When the spider finds out that the net is being shaken by some. Fly. Nabubi bw'alaba nga akatimba ensowera. It doesn't come out. Esigalayo mu kikondo kyayo. It remains on cover. N'esigala nga otuuse tuketta ekigenda maaso. Trying to escape. Nga nayo enoonya w'etolokera. Rest what is shaking the net might take it. Oba oliawo ekinyeenye ekitimba kyayo kinoonya yo. That is the law. Ago ge bayita amateeka. Gakwata ku banafu. Kati ayinza okujja oli nankwata. Naye ngoli ali wali wrong definition zibakola biki ebintu bwe bityo nga they don't care mulimu ebintu ebimu byolaba nga kati omuntu oyo aba yandikwatiddwa ab'ebyobulamu bagaana batya okuyimiriza omuntu asena ebizzi n'abiwa omuntu nga tabifumbye Minister of Health eremu otya okukola ekyo nga waliwo ekkanisa esena ebizzi n'ebiwa omuntu ne banywa kubanga baitaga kubuuza nga numuga fumba di mbuga fumba mbuga baga amukisa kubanga amazi bwega baga ensulo mulago is high aina toilets zo neziba waguru eziba waguru zona zikulu kuseno wansi zifurumira mukaza era musumba etesi yakolebwa yali yakolebwa makerere nga bayi weddagala ne baliwa mu toilets zona ezali waguru ne bajja mu kiwonvu awali enzizi ya bulu enzize zali mu kiwonvu zonna za producing amazi ga bulu amazi ne kafuka ga bulu akabonero nti buli ekikulukuta waggulu kyonna kyali kituuka mu mazi ga wansi kati oyugidde ku mulago kubanga ndaba oluzzi n'ab'ebidomola bali eno wansi mu kikko basimbye naye how can the law keep quiet on that how can the law be silent when such a thing is taking place kupiri amazi batu walabaga mafumbe enkumi n'enkumi z'abantu gali treated UNBSB ekola ki ebyo byote bikebera naye olugira nga ayogedde akatiri nga basiba
ekintu ekiribwa ekikyoga kiryawo excuse me banange nno nammwe tujja paka tamutiri katumaleyo wano nze babulidi buliriza agambye mutunulenze mulokoke mwenne enkomeroze kakati abantu be mwatunulira betugenda nga tubabategulako tugenda genda tubayamba tuddemu okujja amasoko gye gakwatira amasoko we gekwata bwe pa tugasegule tugajeyo tukutunulize Katonda omulundi omulala we are creating more chances tuzemo creating omukisa omulala era nga tulina ekirowoozo ti oba oli awo wagendayo mu butamanya oba oli awo wakwatibwa bukwatibwa oba oli awo wasendebwa busendebwa waliwo yakusendasenda n'oyingira mu kintu nga naawe tokimanyi bwe kufuna omwagaanyi okugamba nti kino wali okirabye kino obadde okyetegereza tukugezaako kubikkula maaso olabe kale bw'onoogaanirayo eri okubuulira kw'enjiri bayibuli esomesa bw'eti mu Ezekyeri nti Ezekyeri bwe nsanga ng'omwonoonyi ne nkutegeeza ne nkutuma ogende omulabule omulabula n'afa omusaayi gwe gubalibwa ku mutwe gwo naye k'omulabula n'atatwala kulabula okwo omusaayi gwe gulibalibwa ku mutwe gwe ye mbakunaabye kyetukola buli muntu nti bw'oba okwatiddwa ng'eddiini eya adventism Seventh Day Adventist ng'oli mweyo eddiini tukulabula nti omukyala yali abalimba maama we ye yakutwala maama we yakutwala kwabikuliddemu taata yakutwala bino tebabibalaga dadi ye yakutwala wagenda okugoberera bugoberezi bino tebabiraga baganda bange bino abantu tebibasomera naye kambabuulira eddiini yatandika mu 1806 juzi era abantu batulemerako abalokola eddiini empya abalokola eddiini empya ani akumala balimba Isaya bamuandika emyaka 7 nga Yesu tannazaalibwa nga Yesu tannaba kubeerawo n'awandiika ku bulokole nti waliwo alijja ng'agenda kulokola bantu kakati gwe eddiini empya eno ezze mu 1806 5 ogamba otya nti yenkadde naye eddiini yayiikiriza buyiikiriza bulokole bulokole eddiini empya si mpya gwe mupya Gwe wakabitegeera taata yali amanyi simu zino ez'okuddayo linga ezejjinja osiigamu agagaloboti n'onyoola n'esooka enkaaba emanyi gogitegesaamu geekoma okuleekaana kakati ezo bwe bajja n'ekigambo dayoling means rotating kakati mmwe mukoppa kifu mwabalina simu I am dialing. What am I dialing? Dial means rotation. Eramu abasoma arithmetic. Tuina je tuita dial method. The system of calculating time. The system of calculation. Mu arithmetic mode oba modular system. Oba mu finite system. Oba mu remainder system. System we call it dial system because answers are got by rotation tekiyisa ddayo kakati taata n'alaba ku simu mabegako ng'amasimu gajja ddeeno era naye ne tumufunira akasimu ak'obupeesa n'agamba amabuno bwe bwazze ye ng'amanyi bwazze kumbe bwajja ddaffe tuli mu buva eri Erikson yenkadde eyekitafaali eyekitafaali n'agamba bwe bwazze nga tewali wadde olukoba neyewuunya naga kati nga tetulina miti nga tewali waya kwezitambulira ng'ebyedda ye n'alowooza mbu bwe bwazze babula kwenkana myaka bukyanga ebeerawo bukyanga bayiiya simu obwo obusimu awo nga tekuli waya wireless phones naye abantu be bapya mu bwo kakati tuzze tubalabula twasooka na bwadivent tujja kgenda mu maaso nga tulabula buli ddiini twewaddeyo tutankuula ebitabo tuddemu twetegereze si kulwa nga tusomoka ne tuva wano awatali kuba round about kudda si kulwa nga tusomoka ne tugwa mu ngalo ze
Sikulwanga togeranga omukaka nti zireyo mu nyumba waliyo baganda bange batano mbabulira enjiri obolyawo banaatasibwa Ibulayimu n'agaana naga kati ono asaba abulira enjiri ne baganda n'amanyina okubala batano ne baganda akyajjukirira ddala n'omuwendo akyajjukira n'omuwendo kife kyetulwana nakyo tusobole okubayamba tusoose mumwe abawulira olulimi luno lwetwogera abataluwulira mubavuunulire muteekeko ebigambo wansi kubanga nze abantu bansobera bakutuka ne bagamba singa muvuunula singa muvuunula paapa yayogera mu lulatini naye lazima olw'okuba interest zonna zonna zaagala okulanga enkomerero ebigambo byo wadde baabikyusa nga si byayogera baabiteekako ebigambo by'oluzungu ensi yonna ne bibuna ng'ate oli ali kufajale sipiiki papa aji walala tetuba kuddayo naffe ku mikutu katono batulobese gabula kati katono batulobese obuntu naye kinneewunyisa papa tayogera lusulo so abooluganda tuweereze ffenna bwe tuti nti ffe katubuulire bwe buwulira gitransiratinge teekako wali ka translator onyige otayipinga ebigambo ebyo mu lulimi ate luli olulala enjiri eba etambula eba etambula twazeemu okukebera buli ddiini si kulwanga muwaba si kulwanga oli mu kintu ekifu olw'okuba okiruddemu nnyo olw'okuba ne taata we yakirimu n'ogamba olw'okuba owangaaliddemu nti ekyo kimaze okufuula aimini mbaolwo kituufu ebbanga ly'omala mu kifu teriyinza kifuula kituufu katwasazeewo okukebera oba ne tukizuula ng'abaadiventi bayibuli bagikozesa kubanga ensi yonna gyekkiriza naye nga tebakkiriza bayibo ne tubakeberera mu bayibo nga twakakebere oba poyintsi ng'amakumi ana agalaga nti gyebakkiriza mu bayibo omukyala yabutandika bamuyita Ellen White sitoole ze ojja kgenda katambi kaffe namba nnya namba ttaano era bannyini ye tebamwegaana tebamwegaana era ebitabo bye byebembulwesinga era bye bayita omwoyo gw'obunnabbi bakulembeza bayibo naye ng'entuumu y'ebitabo omuwala buli netisi zimuwa buli omu ebitabo bibye waliwo abagamba amala bagamba ti aa ebitabo ebinene biri lukumi nkaaga munaana mu lukaaga mu ziizo abalala ne bagamba nti ebyamakulu kati n'ogamba bwe biba byamakulu ng'ate omuwala yayimirira omuwala yabikkulirwa yabintu yabijjanga mu ggulu butereevu bonna abakutta ensi ensi bagirimbite bannanga ensi ezanyidde ku bantu ku bwongo ensi etuzanyidde ku bwongo Most of the leaders in Africa succeed on the ignorance of the people. They benefit on the ignorance of the people. Kwebavugira. Bavugira kubutamanya bwabalala. Kubutamanya bwabalala. Eddiini wano mu Africa. Teri ddiini gyoyinza kutandika ne bw'oba ekula mu maaso netafuna bagoberezi. Bijjudde abantu abateebuuza. Naye obuteebuuza bubi obuteebuuza butambuza amazzi emisana n'ekiro ne gatatuuka gye galaga obuteebuuza bwazikisa wansuera n'omulambo gwani eri okwo ne bagiziika lwaziba n'omulambobuteebuuza mubeera abantu abeebuuza ogambe naye wano wendi wegwo naye ani anankeberera katukuyambe tukeberere twazze tusoma ebintu pasita ebyemabega byetumaze ojjukirayo bikyo bayisizeemu tuddemu tumukeberera wiiki nba tuzze tukebera bwadivent ne tubalaga benti ng'avuddeyo n'agamba nti oli ye haroti ti eri eddiini ti ye haroti yennyini ali mu kubikulya essuula ekkumi n'omusanvu benti ng'akikooye avuddeyo mu 2000 n'avaayo n'ekibiina ky'abantu 8 bangi uno wano bwatandika okuddukibwamu ebibiina lwakuba bwe bavaamu nabo tebatera kusakisiiringa bavaayo naye kyabakwata omwoyo batambula nagwo ne batalokoka oyinza okuvaayo naye ate era noobanga tokutta ekkubo ndikola ku bulokovu
kati bwovayo inakulokoka bichimye twogedde wamu ebintu bingi tuzze nga tubitunuulira musungu nga tutunuulira enzikiriza eno n'omukazi ayitibwa Ellen G. White ng'era tutunuulidde ensonga enkulu ekibuuzo ekinene namutaayiika nga kibuuza abantu b'eddiini eno ab'enzikiriza eno abeeyita aba 7CD bayibuli gye beetisse bagisoma era bagikiririzaamu ntutunuulidde ensonga ziwerako nga twasooka n'ekibuuzo ekyali kibuuza was the plan of salvation made after the fall mbu enteekateeka y'obulokozi yakolebwanga okugwa tekunnabaawo n'ono omukazi n'agamba mbu ye bayibuli ng'egamba nti nedda. So when it mulekao netubuza was Adam with Eve when she ate when she was tempted in the garden ono mkaza gamba a mbo Adam teyaliwo oba yali alazewa Bible egamba nanoge ekibala na wa mwami we omukazi agamba mbu tebali bonna was Adam deceived by Satan omukazi agamba agamba we wawo Satan yalimba Adam. Iyi Bible egamba nedda Adam si yalimbi wabula omukazi ye yalimbibwa. Kati Ellen G. White ebintu byayogera bikwewuunyisa Bible nayo netwongera okukebera netubuuza who spoke to Cain ani yayogera ne Cain ani yayogera ne Cain ngambuuza muganda waaliwa Ellen G. White agamba mbu yali malayika ye yayogera naye mbu malayika ye yayogera ebitabo twajjanga tubibawa n'emizingo kwebisangibwa bali nekitabo bakiyita Patriarchs and the Prophets. So Uma, page number 74. Achaba isizamu tuleo tuwa kumi. Yes, mba isizamu isiza. Mbwachi tukebe donu. Kumango lianzo gamba. Kachi obo webu 73. Obo webu 73. Chechiriche tuwa gami msu. Mtiaba 73 haba awansi. Bo. Teba manyi. Bali nevi ntumibata manyi. Boba balaga kumo sapiti. Neta nye rine kubikulirwa bisatu. Mbwachi tusoma bitako vine ya Ellen G. White. Kankula keka freska. SDA Church vunul. SDA Church was formally established in 1863. Kanisa ene yaba 7CD etandikibwa mu mwaka 1883. Among its founders was Ellen G. White. Era abakandisa abakulu kwaliko mukyala ayitibwa Ellen G. White. SDA united to the writings of Ellen G. White. Era kanisa ene yungibwa wamu mu wakati mu kukiriziganya n'ebyawandiikibwa n'ebiwandiiko byonna eby'omukazi ono ayitibwa Ellen G. White. And they consider her writings to be an authoritative source of truth. Era bako batwala ebiwandiiko bye nga omusingi n'ensibuko ey'amazima aganyweredde. SDA Church is indebted to and dependent upon Mrs. White's writings. Ere kanisa eno musingi gwayo omukulu gwesigamidde ddala bukolokolo mu byawandiikibwa eby'omukyalo ono ayitibwa Ellen G. White. The writings of Ellen G. White are affectionately called the spirit of prophecy. Ere obuwandiike bwe ebitabo byonna byazaakuŋŋanya ng'awandiika ateeka wansi ekkanisa eno yaba 7CD ebutunuuliranga omwoyo gw'obunnabbi. It believed that a prophetic gift kikirizibwa mbu ekiyobire ekirabo ky'ekyobunnabbi within the Adventist Church wakati mu kanisa y'aba 7CD is one of the proofs that it is the remnant church mbu kwe bukakafu obwenkalakkalire obw'obuliwo obukakafu eyitibwa eyabaasigalawo aba batukwata amateeka ga Katonda kati Bayibuli bweyayogera ku remnant mbu ebeetegeeza ba Adventist. Bobe bafikawo. Bebe bafikawo. Mu baba na ababa na bali ku mulunana na ankaga mwisatu. Bafika kuki? Abadi venti. Afenda twayononeka. Beba ye kanisa. Boye kanisa. Yafikawo. Kakati cha tuvuta tukemera. Ebitabo bye byonna. Ne tubikwata. Moyo gwa bunnabbi. Bible ya gabuli moyo gwonna. Gukeberwenga. The spirit of discernment is important. Mukasera kafana bwekati. Tuli mumukebera. Yes, musumba. Omukyalo ono agamba bwati mu kitabo kyekiyitibwa Spiritual Gifts volume number 3 page 64 ng'ayogeranga agamba nti ekibi ekya amataba ga Nuwa amataba okuba abantu kyali kibi abantu webeegatta n'ensolo. It was the seed of amalgamation. Bible wetu si bwegamba. Bible sibu egamba, abali na makisi sibu egamba, civilized Africans cannot believe in that. Hense tujereka, hense tuitaba gundi, tituwa mazike.
Atini wala mikawe no mtu agambi ilambu wali woku ega taneli soro ni bazala. Eche chintu. Biologically techiri yo. Techiri yo. Okay. Musumba. Omchala gena mumaso ono Ellen G. White. Mchita wachita Spiritual Gifts Volume number 3. Ya orupa pula luankaga mumu nana. Chita wachia wandika mlukumu nana ankaga mwena. Muku wandika kwe agamba. Nti malaika ye yagala woluji kuliatu lya Nuwa. Katonda ate yesibu agamba. Katonda. Bible yesibu egamba. Bible yegamba eti. Egamba nti katonda. Ye yagala so si malaika. Tukende maso. Kubanga tuchima kubu chimi. Tubatwale wetu wako miejo. So, omuchalo ni agenda mumaso. Mchitabo chechiti wa the patriarchs. Na adiventi wako webakiri za webakiri. And the prophets. Olupapula namba lukumi. Chikumi kumina muenda. Nga agamba. Mbu omunala webabiri. Gwazi mbiwa ama taba. Nga teganda bao. Echo Bible si chekiriza. Bible yegamba. Si cheyogera. Mulubelebele sura ya 11. Egamba nitanga bya mataba bya wedde. Sura ya 8. Nabije byokweka tasibye byale tesa mataba. So baga abuze agambe ekirala nti ekyattisa abaana ba Isirayiri okufiira mu ddungu mbu mululu. Bible ekyo tekyogeranga ko. Bible tekyo. Nyirirwa 14 olunyiriro lw'okuna paka ku 10 olumola birwaki kikuvubi bafira mukwali kuvubi kale ni kiwaiti wa tugenda tuba tuli mukuba kimako tuyita mu bugisika tuli abauli to tambiro gulo ebyo kwebiri okay ne eche ne omno muchala gamba mbuno katonda te yasindika binamuona kulisa eliya mbukanona te yasindika ravenis kulisa eliya Ninga te Bible etulaga mu baseka bake ekisoka 17 lunyirulo kuna te Katonda yatuma bina mungona bitwalire eri ekyo. Abadi vetu bakiriza genda mas olo Bible waba wakyaliwo. Yatani sejega nakuva kulubereberiye. Nga tachiriko. Gwamasoma. Mbuno era agena mu maso mu kitabo kye kibayita Patriarchs and Prophets olupapula 3:5-4 n'agamba nti buli kabona wendagaane nkadde mbu yatwalanga omusaayi gw'okugibwako ebibi buli lunaku. Bayibuli si bwegamba. Bayibuli ekyo ekyegaana. Ekyegaana egamba yayingiranga watukuva mulundi mu mwaka. Ekyabaleevi essuula 4 olunyiri 27 paka ku 3:5 ojja kuzuula ensonga eyo. Tuyita mu buyisi ngeri ya speed. Was the man Jesus Christ also truly God? Ekyo ekibuuzo kimubuuzibwa. Ono mukyala agamba nedda. Mbu Yesu. Yagana. Divine part of Jesus Christ. Nakyegaana. Bwakyegaana ne bagamba nti okay tumubuuzibwa. Mukebiri mubirala ngogendo okubetegereza who chose Judas to be one of Jesus's 12 disciples agamba cha Ellen G. White mu kitabo kye ekiyitibwa the testimonies agamba nti Judas Iscariot yeronda yeka mbu Judas Iscariot yeronda yeka naga nange njagala nagoberera najja Era mu kitabo kye kiyitibwa The Desire of Ages, page onamba 294, ayongera n'agamba nti walimba dempu biddwamu. Naye oyo omusajja abayigirizwa be baamulonda so si Yesu. Banene baamulonda nga bate waabwe n'ababuuza bakyangu. Bayibuli egamba etya? Bayibuli si bw'egamba. Egamba n'alonda abayigirizwa 12. Ellen G. White mu kitabo kino ekyebyewuunyo kyayita The Desire of Ages, page namba 722, ayongera n'agamba nti omulambo gwa Yuda Iscariote gwali mbwembwa ze zaagulya. Mbwembwa zaagulya. Ekyo Bayibuli tekyogera. Bayibuli ekyegaana mu Matayo 27 lunyiri lwa 5. Ensimbi baazikulamu na kibanja. Ne basima kinnya ne baziika omwo. Oli yeetuga. Aye ng'embwa zaagulyawo. Omno mchala yeyongera maso mu kitabo kye kiyitibwa The Testimonies number 1 ekisooka ekibereberye olupapula 241 nga nnyonnyola nga agamba mbu Kerode mbu yakwata ekyambalo ekyali kiyulise mbu ekyo kye yateeka ku Yesu kati n'owulira ekyo
Bible sibwe gambo. Bible sibwe gambo ja kusoma Luka esula yabiri musatu nyirwa 11 olabe chikula che chambalo kero de kya yamba za Yesu. Omukyalonu ye munyisa mu nkola ze ne bintu bye musumba lwaki? No lwabiri buyo. Agambo Yesu ya faith ke ndi esatu. Ngali kumusalaba. Bible ye che chegana. Bible ye chegana. Mataya mutaya abiri musambu nyirwa abiri musalwa satu mubiri. Yesu yu Bible ye gama neda te chali kwechitu. Mumako 15 abiri mulumu Bible ye gama neda te chali kwechitu. Muluka abiri musatu abiri mukaga Bible ye gama neda te chali kwechitu. Abiri mubiri. Abiri mubiri. Abiri mubiri. Kwesone ya abiri mubiri. Munamba abiri mubiri omukyalo ono ogenze kwa Eric White. Okay. Mubiri. Abiri mubiri. Eki omukyalo ono yeyongera okugamba nga bamubuzize ekibuuzo obanga bwekendeza. Ebitabo bye bwobibuuza ekibuuzo. Ebitabo bye bwobibuuza ekibuuzo. Obabwe twebuuza. Obabwe twebuuza mu kitabo kino nti was Mary laid out Jesus' bones broken during the sacrification. Crucifixion. Crucifixion. Mbu, Yesu yali akomererwa, oba ku yali ku musalaba, amaguru ge baagamenya. During crucifixion. Christ baamumenya amagumba. Nga bagenda okuwanula y'omulambo gwe, nga bwe baakola ku bantu abalala bali ku musalaba. Bible yekkiriza ekyo. Ere ni giwa yita agamba kyali bwe kityo ojja. Spiritual gifts volume number 1 page 5-8 kya 1-8 kya lina flesh nga yakamala okolesebwa nga bamaze oku disappointing a second time sixth third kubanga anamwesa lukumulana namwesa tu obadi vetu bwatomera lukumulana namwena obadi vetu bwatomera lukumulana 5 mukaga obadi vetu bwatomera oluva nyuma lwecho lukumulana na wani kati nechitabu. Na wano mwesa. Namwe Uganda yababalira. Robert mwenye kwa ya linga mwenye imbi wana mwativeti. Na atubalira yekomele kena kutuka. Na tuli ya bintu ya febio na. Na wawe na kuzomwezi. Nzijukiri na kuzomwezi. Mwikomele yeye jankumye biri. Yeyo. Majilame kuleti ya Uganda. Headmaster mwenye. Na yukila kalabozi katono. Mugende wa mwe. Mufire wa mwene wakate wa mwe. Ne tuduka tugende tufira wamu ne bakadde baffe nga tugenze twe twatuuka bakatata naga mujeye be Bible ne tujija naga musomera mu yupu atusomesa mu yupu kubanga kitabe bali bamuita yupu so si kubanga ayagala kuluko kuba kutirira ne bayimba mu nezenjatula bamama bayimba ezenjatula be bayimba mu kwaya ya chachi ati be bayimba ne mu yesabo mu bulobozi bwe bumu ngera batutomeza enkobe yoneta tuka ne tubona bona nobwafu twali embuzi za fe nga basajja bazitulisiza abo bemula baba abati abo kubala okay so we kibuzo chichi ne kirala chicho kisomo was the atonement for sin completed at the cross okujibwa ke bibi kwagwa Yesu yatuja ke bibi ku musalaba msalaba kwa kutuja kebibi. Eri nigiwa ita gamba neda. Ntine chisoboka echo. Chisoboka. Ya chida muna chuandi kamute mchitawo cha ita testimonies. Volume number 1. Page 5-8. Uja chisangau. Choka atene mu early writings. Page 2-5-3. Eroja kusanga gamba neda. Echo te chisoboka. Neta. Choka awakanyi. Awakanyi. Agamba te bibi te bitujibwa. Te bitujibwa ako. Msalaba sikwe kuja kebibi. Abiri mumu sanfu. Na agamba. Nitubuze kiwuze ebitabo netubikebera netubyekebejja nga tubibuza confessed sins transferred to the heavenly sanctuary by the blood of Christ. Osomye la kumekola. Nsomye abiri musavu. Ye kali atiti. Abuza did Jesus' humanity and divinity die on the cross? Erani kiwa ichaga. Mbuye. Ye. Ya faye na obwo bwa katonda no bwa buntu bwona bwafu babu tira ku musalaba ashi naye Eric White ashi mu kitabo kye kyebaita manuscript 44 1898 and Seventh Day Adventist Bible commentary eno commentary toyiza kubabuka kubanga commentary eno commentary commentary ya volume number 7 page 907 ruenda musavu ku commentary gwe gendo bikule commentary
ogende kwa hiyo page obwezi obutabikula teka mu bajita 70th day Adventist Bible commentary nga na muba teka mu musimbo kwe papula lukumi mochi kumi mwabiri mumwenda mbu Yesu ba mutano kwa katona ni babutira ku musalaba Yesu kabaka nkututte au nkubusiza ambusiza wani tukaenda sino banazeso banazeso sibayi wetu nabika bale tubibunye chivuka kubanga tulina ekyolu ali mbulo kwato obuntu buno nembuka nengena nga sura sura buli maka dowa to dowa ngamba buza buza muri mutiye yo bokwate kitabo chicho kandabe musu Erinigi waiti agamba gwati. Ebibibia fe. Bitu waliwa mugulu. Okuita musayi gwa Yesu. Echibuza chibuza. Confessed sins transferred to the heavenly sanctuary. Awa siwa tuwa kunyeji. By the blood. Actually, that tabernacle minus the outer court, the two remaining parts of the tabernacle are the so-called sanctuary. Sanctuary is made up of two, holy place and holies. Wait, agama, techisoboka. Techisoboka. Tosobola kuloko kila wanu. Oja kusoma kitabu kiita Crisis Object Lessons page number 155. Condemnation. Agaba there is now no condemnation unto those who are in Christ Jesus. Gwe condemn chilala nnyo to condemn. So ndese msumba wanu tunasimba una akati. Kubanga we abali ne mikono bana jiteka ku mtu. Nase tumuna ana rubawe. Eh na balala asatu munana. Okay, must I be perfect before Christ? Must I be perfect before Christ will accept me? Nina kusoka kuba mtukufu nyo. Christ. Baibuli negamba, Baibulania munana tusomere okuva kulusoka. Baibulania esule ya munana okuva kulusoka. Ono soma no lwo kubiri ne tuunzikirawo. Baibulania munana. Kale mu bigambo bye twogedde kino kye kikolo. Tulina kabona asinga obukulu. Afana na bwatyo eyatula ku mukono gwa ddyo ogw'entebe ey'obukulu obw'omugulu omuweereza w'ebituukirivu era ow'eweema ey'amazima mukama si muntu nkombe kulwakumeka musumba batuuse kubanga buli kabona asinga obukulu alondebwa olw'omulimu ogw'okuwanga y'ebirabo era ne saddaaka kye kifa kimugwanira n'oyo okubeera n'ekintu ekyokuwaayo kale singa yali ku nsi teyandibadde kabona n'akatono nga waliwo abawaayo ebirabo ng'amateeka bwe gaali abaweereza by'ebyekifaananyi n'ekisiikirize kyekyo eby'omukulu era nga Musa bwe yalagibwa wuliriza kino Bayibuli etugamba yawaayo saddaaka n'atula ne ku mukono ogwa ddyo Immediately. Nagenda na. Eze njiri twazogedde. Ya gamba mkazi tonkwata kwa maru gendeli kitango. Kuwa yu kutusa. Musumba. Ulile bigambo bino. I was shown that the door was opened in the most holy place, in the heavenly sanctuary, where the ark is, in which are contained the Ten Commandments. This door was not opened until the mediation of Jesus was finished in the holy place of the sanctuary in 1844. Yay! Then Jesus rose up and shut the door of the holy place and opened the door unto the most holy and passed within the second veil where he now stands by the ark. Early writings, page number 42. Ngawe byamulagirwa. Chichi muyo kyo gwamulaga. Soko lufunule chifunule. Nti Yesu guchabuye ti komsai.
te oluji ya sanga wa gale yali kumugalo yali kuloko dauni Yesu yasisinkana loko dauni muguru ngatu ala yo musayi ogwo kutangirirwa ebibi era nabera kumugalo okutusa omwaka lukumulu nana na mwena mwezi ogwe 10 abiri mubiri kani imaji lowoze echo chokka echo chokka banango omuntu nga wakulokoka banayiwo bawa kulokoka echo chokka chikumala okutambula novayo echo chokka chikumala okutagwe akantu kabwe gwoba wagesi bakonga to tebasana na kwesembereza kitu kyonna bano sibye bakiriza sibye bakiriza Bible yayogera ku kiss of betrayal bansomerere musumba nsome Bebulania kubanga Bebulania abandikibwa mu 60 AD Bebulania mwenda 12 Bebulania sura ya mwenda tulabe biliwe ebitufu ebiwandikibwa mu 18 obebya 60 AD bibera bitufu okusinga ebya 18 Bebulania sura ya mwenda line ya 12 so sirwa musayi gwa mbuzi nenyama nerwa musayi gwe ye na ingirira dalo mulundi kumu mu watukufu bwe yamala okufuna okununula okutagwawo kuba bango omusayi gw'embuzi n'ente n'ennume nevu lyendusi ebimansirwa ku bo musoma pointi wagisomye nagisomye ogisomye ng'egamba nti n'ayingira awatukufu omulundi gumu kino kye batugamba yayingira omulundi gumu omuwandiisi wa Bebulaniya 60 AD kati twagala kubuuza mwoyo ki ogubikkulira omukazi ayitibwa Ereni G. White amulala sosi kijajja ebintu sosi ki egamba mbu yasanga mugalo oba wa Bebulaniya yagamba bwe yatwala omusayi yayingira nayingira omulundi gumu awatukuvu kati ate Ereni G. White mu 18 bw'abagamba nti yasanga ku mugalo what's wrong where is the problem mbaja na kusoma Bebulaniya 13 okuva 14 kubanga wante tuina kibuga ekibeerera ne tunoonya kiri ekigenda okujja kale mwoyo fe tuweerayo eri Katonda bulijjo saddaka lyettendo era kye kibala ekyebimwaja ekyokwatula erinnya lye naye okukola obulungi n'okukkaanya 13:11 kubanga ebisolo biri ebitwalibwamu omusaayi gwabyo kabona asinga obukulu mu kifo ekitukuvu olw'ekibi emibiri gyabyo gyokerwa bweru wa lusiisira era ne Yesu kyeyava abonaabonera bweru wa wankaaki alyoka atukuze abantu n'omusaayi gwe ndujjukidde ndujjukidde abonaabona ebweru w'olulyo 13:13 yabonaabonera ebweru wa wankaaki alyoka atukuze abantu n'omusaayi gwe olw'ebibi byabwe atonement waliwo abonaabonera bwe yatukulizanga naye ono agamba nti ebiba tubitwala tumala bisitwe tubitwala mukulu ate nga mbuzi ngate sitaani yeyetika ebibi kati ate sitaani baba yeyetika ebibi kati sitaani kitegeeza yabitusombera nga bitwala mukulu ate ng'ogambye embuzi yebitambuza mbu scapegoat gye bayitanga Azazil oba embuzi ekitegeeza egenda mukulu ngate Katonda agambye agenda kujja yawula embuzi ku nte bannange ke nnaabakwatako nga tufulumye COVID wakiri nadda ku street ne mbuulira ekiri ngenda kulekanira ku makanisa gamu tetusobola kusirika busirisi nga mukutta abantu ab'omuwendo baganda baffe balieyo balie nyina kiganda kyange nakyo juzi kyagaa baatukwatidde ku sapiiti bannange sapiiti nakyo kiri eyo sebombo naye kati mukadde tugende mu maaso yangu irizawo okay kankuwe kibuzo ekirala are the forgiven the saints not blotted out until the great day of final award nti ebibi by'abantu tebisangulibwa tebiggibwawo kwegamba oba watta ekyo kikubeerako mpakati mbupaka bwe tulimira mu maaso g'entebe y'omusango ekyo kyekibuzo namba beka kibuzo namba ana contradiction zizino zonna tuli mwana n'ezimu tuzibuka nga bingi nnyo ebyewuunyisa tuzibuka
Eche kitabo chi. Prophets. Hey. Peji bisatu atano. Atano musa. Mumu saavu. Did Paulo learn the gospel from men in the church? Paulo. Enjiri batuwe baji mwikiriso kubulira. Ere ni giwa iti mchitako chepachi ita testimonies. Volume number 3. Agamba ye. Olupapula vina satu. Agamba we wao Paulo enjiri ya jigira kubantu. Ehe. Anamubiri. Anamubiri. Wana wakulu nyo. What is the seal of God? Kwa febufu sembele. Njagala kumunzi kanuruo. Utusimba wakati. What is the seal of God? Kaboneroka akatonda. Kaboneroki. Kateka kubantu. Awo wakulu nyo. Nyo. We wali ekikolo kulu. Nyo. Awo. Kaboneroka. Bantu bali. Kabonero chechitu chotunulira. Buli obaka tunulira ka kabonero. Obo ina kutunulira ko. Kakati akabonero kakatonda. Giwa iti akamba chi. Kabonero chi. Akabonero kakatonda. Mchala giwa iti ya nyonyole chivina chi. Eranda kome kuchivina chi. Chokane ine siyo na ajirunga na ajirunga. Akabonero kakatonda. Yesabiti. Kabonero kakatonda. Yesabiti. Mochitaba chi. Bachita ko Great Controversy. Page number lukagana. The Great Controversy. Eh. Hey. Page. Lukagana. Page number lukagana. Mm. Can you imagine? Great Controversy. Page number lukagana. Eleni kiwa iti agambia. Sabit ke kabani lukakatonda. Oru nakurumu belila uki akaboniru. Sabbathi. Ebele iti akaboniru. Baka tunurida batia. Bible mwechiri. Yocho mwa Bible mwechiri. Okay, newe tuwa tugenze kusabit. Kubanga newe mangani kansome wendo woza chobu yao weyasoma. Yagamba, this shall be a sign unto you. Kabone rujimuli, so say. Sobachiri mu Yeremia abiri musatu abiri musatu. Eza Yeremia. Neri mu Ezekiel abiri abiri. Ezekiel abiri abiri. Chitufu. It is Ezekiel 2020. Mbu katonda ye njini chafa ama wakaboniru uke sabiti okuba akaboniru. Jivali. Jemuli. Oru okuba bajigweri. Atene wetu wabenga tuku atela mateka gano. Nima nange nsegeja. Batu gamba agabwe bati. Mubayibuli era. Bayibuli mubayibuli mwechiri. Agamba jukilo kutuzona kwa sabiti. Kubanga ona kwa sabiti. Mukama katonda lila kuata kumukono. Na kujamu siya misiri. Eyo etuayo geranga tuge no kusoma kusiwa ke mikono. Nti na tujamu siya misiri. Na ye dala dala. Ngo. Musiye misiri waliyo kusabiti. Obulokole. Wabulimu kusabiti. Aimini we walinga tona lukuka. Walukuka kusabiti. Kwe. Fenatu walukuka kusabiti. Kumange misiri letuwa liyo literally. Kalu jakunga mbensi ye misiri. Ensimu misiri fenatu wafaya kuna kurumu. Siki tu fecho. Saga la babali imbe li imbe mikwano. Don't be deceived. Akabonero sisa biti. Akabonero Bible ye gamba akabonero chi. Akabonero ka Bible. Oba akabonero ka katonda mubia wandikibwa. Nadala fabali munda gane pia. Yamu kama wafe Yesu Kristo. Yatugula no musayi gogwaika kumusalabe gologosa. Akabonero bako gedeko mubefese muku minasatu. Akabonero kano yomoyomu tukufu. Ke akabonero akenda gane. Ne mubefese nya ama kumi asatu. Bible ye. Yabateke tsebu ako. Yabateke wako nga akabonero. Yes sign. Ke kabonero kafenga bama wanga. Sosi, kabonero kasabiti. Olu nakubalu teka kubate kumundu. Eni ya mitumbira woze, mubitegere, mubifumi. Katusome point eno itaba lwadde. Chibuzo number 45. Chibuza, is it sin to be sick? Is it a sin to be sick? Chibi. Oboyononye bwolwala. Eh,
agamba tesoma. Era niki waita yogera na agamba wewawo chana madala chitufu. Agamba, it is a sin to be sick. For all sickness is the result of transgression. Mchitaba chita counsels on health. Mchitaba chebi obula mu. Counsels on health, page number 37. It is a sin to be sick. Mbuobo yono nye mwuruwala. Aba lwateba COVID. Anyway, chakama mwuri mwa yono nye. Mwuma mwono nye. Wayono nye. Nolo cho ino kwenye nye. Mukama sonyi woku ruwala. Atoja nechoja mumiro. Atika agambio cha nechoja mumiro. Kato natamala kakiriza. Na hivyo mwendambiro oze mbaburi la. Hivyo mwendambiro mwete vive unyi saa. Mwete mula babikambo viva mara mumanyi. Mwete mula babikambo. Mubulimba bugwayo Bible yegamba banabya babulimba bagenda kujja banji mwecho te mukiraba omuntu akugamba ati ekintu ekifana bwe kityo ngwe kikulumisa omusujja mbo kubanga wayononye ezinene ngwe wayononye toba wate binyirirwa Bible lwonna Bible yechogera ko kyecho nzumba nyunyu ne basango omuntu nga yalwadde mulwadde ne babuza Yesu ono ye yayonona Yokana mwenda. Yokana mwenda. Ojia kusomo kwa kusoka paka kuruokuna. Hey. Yesu asinka na muzibe wa maso. Aba yigiriza wa mbuza. Mkama wafe. Ani ya yonona ono kubeda buati. Ye ya yonona. Oba. Mama we. Bazadebe. Chichi. Mikwano jaenga tumaliliza. Nga si. Boba ngoli mu lwadde ngoli mu Seventh Day Adventist. No soma kitabo kino The Health. Page eyo gye batugambye. Asatu musanvu. Page ya asatu mu musanvu. Stambula wegaganule. Boba mu twaliro. Wekule kama chupa. Wekule kama chupa. Otambule. Ogambe ngeze ku church. Eyabalokole kulokoka. Omuntu akugamba ngoli mu nnaku. Bible inge gamba muna kuwa liyo wa muna haba na kuwa de. Bible ya gamba mukabili wa muna haba kama. Kukame mwechiko yu insonga lacho lina kansa mbulu akuba. Ono mwano mwana nalio kakina kukuka. Mbu you have sinned. Buli ya janga insanga kumusadako you have sinned. Oyo noonye. Hecho chikirizi wa is it viable? Is it acceptable? Don't you go to churianga chiri pregnant to the understanding of every mankind. Churianga te chiri mreasoning wataka tonuo. Newe nandi batenga nyomo mwenge. Newe nandi batenga andikechila la chenyo. Nandi yemo sene ntambula. Neva mutini yeyo. Mikwano jange kambaburi denga maliriza. Nga nzinga ko. Wali omwana yali mubinyo. Nga ba. Na inge chumwe siguza. Mboloko ba ankowe. Yali loya. Tata womuto. Nga loya. Kachono mfuka nga agenda ba. Aminya bala misanange nse laba. Akola buli fujo lyo na. Akwata buli kwali agade. Kumanga boya kwata nga. Na agenda mkoti. Loya. Jaye bitabo loya nakaza kaza bebare pinze nabagamba ziliram yakutatia ya mikono jambia badaji kutte obaya sose kutyamu pale mpaka bwakubuza buza mazima genyini loya babuza buza mpaka bintu bikubula ko bweli kubula ko musango novayo gakukusinze kusinze kwe bakutte nge yakutagu wangu de loya yenanga alikani nginga mugezi gezi tosobola kumuyita ko nange nomba za next year amateka nse sija kubabu entyo na henga jakuba siti kakona henga siteka munkole yofu jakuba siteka munkole afu mkachono mwana babu uoliriza nganga ba abantu nebatani kano mwega hilira nebagamba isa tome bambi tonziba isa ngaba mwega ila mwega lizi isa tonziba tope wange bambi nja kula bambi kale wosi takubayo echalo chimutia anko weroya amuoleleza olubo kuyimirira loya natanika yohona the evidence should not be accepted in the court yohona according to the law with the similar facts which took place in 1821 in Great Britain your honor acts banange bakotinga kotinga we biteke ebyedde
ebiteke byedenyo kakati omuvubuka yasinganga emisango bwe yagisinganga nkugayengwa mulimu gwe kubba ayina akowa muwoleriza ne yesigula naye olunaku lwalirumu ankowe bwe baalaba olw'okukola kwennyo ne badivatayizinga nga beetaagayo omulamuzi nga beetaagayo jaji nga beetaagayo omulamuzi ejjaji oyo justice nga gwe beetaaga ne badivatayizinga omulimu omufubukono ne bamuwa omulimu kitaawo omuto ne bamupromotinga abadde looya n'afuuka jaji bwe yamala okufuuka jaji omufubuka yagenda mu maaso nga bba yenga alowooza byeyongedde olaba abadde ampolereza luli nga justice lawyer kati kafuuse jaji kanzibe ngenda kubba misana kubanga luli looya akukwatira mu mateeka bw'omenya ennyumba ekiro eyebabagalale bw'ogimenya emisana house breaking simanyi ennyumba yeemu gye bamenye ne baddawo nkugambye ensina ensiriwa za bannaabwe ne bazimba ne beesala amasuuti ne balya ssente zaabwe just because kigwe toyawula kigambo bagalale ne house breaking bw'olopa ne house breaking emisana manya gwe ego omusango bagukoba omusango wagulopya bubi olwoba ekintu kyekimu naye kalubiriza bulamu wuliriza bwe bwekusanga okutta ekitabo n'ekikusikako bwe nondoopa n'owandiika nti 50 mbasaakubye teba 50 eba robare enjawulo ya theft ne robbery kyekiyo theft kati oba otunudde eri kakati gwe singa oba ne bayibuli yo bwe nzija ne njikuggyako n'amaanyi ne nkugamba ate bw'ongoberera nkusse nyinza n'okikutikale gaakenda okitwale mu mmotoka kati eye ba robbery robbery you involve some contention wateekwa okubaawo okusikwa omugwa what amounts to robbery? There is a certain force which has to be used. What a kokuba way the kukanga, or what call a chitu chona, ngabaku bolaba. Eight yo baku bolaba. Okay. Kajatu theft. Ever one by good you not to lady. Katinengis dengiriao. No jino nyanga tojiraba. Kati mukoti bogenda yonga bajiri teo. No gamba. He robbed me of my Bible. He robbed my Bible. Bakugamba yabadde ayambadde atya saamulabye guba gwakumezza edda nga bakugoba noono omwana bwe yakolanga taata we ng'azanyira nkowe ng'azanyira ku bintu byonna taata we ng'ayogera ebigambogambo bwe bityo ebyokubuzaabuza n'okusibwaza abantu ekyenkaniddaawo naye we bapromotinga kitaawo ankowe olwamupromotinga n'afuuka mulamuzi abaali awo omuvubuka bamulese nga yina n'okuseka ajja aseka mbukubanga bamuleese amanyi oli ye mulamuzi anko yatudde mu ntebe ey'obulamuzi naye anko bwe yatuuka ne basomera omuvubuka omusango bamutadde mu kaguli kubanga bwe weegaana mbokkiriza emini bwe weegaana wekoyitwepuli tutandika awo ne tuyingira kakati omuvubuka amusomera wakoze bw'oti wamenye ennyumba yes your honor nga yenakkiriza amanyi wagenda mugamba omusango ngugobye bwe batyo beekoza nti mugende mujja kuntanga 25 omwaka ogujja anti omulamuzi balina immunity na immunity mbu mu nkola yaabwe ey'emirimu tewaliwo kye bayita kuzza musango omulamuzi tavunaana mu nkola yonna gy'akozeemu omulimu that is an immunity it is a great one teri avunaana mu mulamuzi nti yasaze bubi omusango ojulira bujulizi twa e higher court twe higher court nova mwana ogenda nga buyongerayo to the court of record ze baita courts of record ze ziri eza waggulu kakati omwana omulenzi yali amanyi omulamuzi agenda kukuba meeza agambe you are acquitted tolina musango emisango gyo kikugiddwako ku mulundi guno gwokka omulamuzi n'agamba bakutwale bakusibe mayisa omuvuka n'agamba anko I am Isa koye nkumanyi oli mutabani wa muganda wange naye bakutwale bakusibe mayisa
Vuka baba mkungu za mamu tuwala. Milidanga mulina gamba. Nsaba kubako chenjoke. Echisemba yo. Chafaga anko. Gwe wampolile zanganga nziba. Kati atonsibye. Mpaka nwendifa. Lwachi wampolile zanganga nziba. Ate kati lwacho ganti osibye mpaka nwendifa. Omulamuzi namugamba. Mumuleke mudem. Namugamba iwase lawyer. The work of a lawyer. Omulimu gwa lawyer. Is to advocate. Kuwoleleza. I was an advocate. Ngandiwo kuwoleleza. I had to do my work. And therefore I advocated for you. Nolwecho ne kuwoleleza nganga. But now I am a judge. Ne kati ndi mulamuzi. I have to judge you. Nina kulamula. Bwe nali lawyer nakusana kuwolelezanga kwe mulimu jaffe. Okay. Na ye bwe mbatu omulamuzi nyina kusala misango mu bwenkanya. Lawyer taliwo kusala musango. Lawyer alina kuwoleleza buli musango. Omutufu n'omukyamu. N'omukyamu ompadde nkuwolereze. Nkugambe gwe bwatta mukazi wo. Lawyer omugamba namuse. Kubulira mazima. Nkwambulira. Ne tulumba mu kkooti. Bwe tutuuka mu kkooti. Nze ngamba nti Yohana is true. He killed his wife. But in the heat of the passion. He called his wife in the heat of the passion. Mbo, omukazi yamutide wakati mukiruyi kimutegeza olwo. He was provoked. The woman provoked my client. Yasindiri yanne kyamutakudde. And he lost his senses. So immediately he acted and killed the woman. And therefore, heat of the passion is a defense. So, eyo teba gundi mada. Teyagendiridde kutta. Omulamuzi nakkiriza. Ne bakkiriza byonna bene byabaddewo ne bagamba tewammatalize. Hey, what is it? It's manisirota. Eyo manisirota si mada. Lwaki wamutidde mu busungu. Bw'okolera ekintu mu busungu. Eye mamani siloto. Buo maraga somo zomu sirikali na omu fuma fuma. Nemutawanya wa sirikali na kuba masasi na kuta. Omu sirikali ya baba mufu nana. Tiba mufu nana mada. Nga hafunye loya yenyini. Baba gina mufu nana mani siloto. Omu fubuka ne mamu tuwala musajja watu. Neba sibo omu fubuka. Emi genda akaba nabo nabo nila mukomera eyo je yafira basebo ne banyabo nange njagala kubagamba nti Yesu Kristo yaliko wano yajjako munsi ne batamutegeera twalige ne batamutegeera yajjanga omusana abantu ne bagala ekizikiza yajjanga loya he was an advocate bwe yajjanga omuwolereza yajja kutuwolereza n'alagiranga batusonyiwe yegayiriranga ku lw'ebibi byaffe n'agamba Father forgive them for they don't know what they are doing yatambulanga agwa n'omusalaba n'agumiikiriza byonna bamukuba emiggo n'agaana okuwanika yatambulanga ng'akaaba naye ng'anoonya kulokola gwe n'awaayo byonna ne bamwambula mu lujjudde mu nsonyi ezitoogerekeka naye ng'anoonya gwe bamucyamu engoye olaba n'ekifaananyi obufaananyi ekifaananyi aido bakiyita batya imeji ekifaananyi obufaananyi abakatuli kibatya okukikubanga kiri bwerere ne bakisiba tawulo wano ekistatyu bakisiba tawulo wano Yesu agamba Bible sibwe agamba egamba he was stripped naked mwemwe ayite osobola okujja mu kibuga weyambule bakwate ka video kaleete emisana tuku nkuweye emitwalo 10 nandikuwadde nyingi na Yesu zenyina nkubuulire tojja kukkiriza ng'ate tewali naakumanyina nnyo naye omwana wa Katonda eyayambula buli kintu kyonna ne bamwambulamu engoye ne bamuteeka mu lujjudde ensi ne yeerolera ensonyi ezitaira yagumira ensonyi why he was an advocate
bobangoli roya totia ebigambo byonna byonna bobyogera buli kintu kyonna omusajja bwabanga musango gwowosa nga kwabaddemu ebigambo ebyobuwemu byonna tetwagala bwekikisibwa wali kuba kweyambula nsonyi kuba kusinga musango yali advocate yali muwolereza yali ngaatutaasa ng'agamba temuli bako kyemwogera n'omwoyo wange advocate natulekeramu we na yemba bulira mwena olunaku lumu agenda kudda go Jesus Christ was promoted kubanga olunaku olumu ng'amaliriza byonna yagenda n'ayimirira n'agamba buno bwe bulamu obutaggwaawo okutegeera gwe Katonda omu ow'amazima ne Yesu Kristo gwe watuma n'agamba kitange abantu be wampa baali babo n'obampa mbakuumye okujja ku kati ebyo yayogera ayina kye yateekako n'agamba nzizaayo mu kitiibwa kiri kye nali nakyo ng'olwasaba muzaayo mu kitiibwa ekitiibwa kyasaba it was promotion he is coming back agenda kudda Yesu agenda kudda not as a lawyer agenda kudda nga tiwakyali luggi lwonna lwakulokoka mulinoonya abaalekaananga nga temukyabalaba mulinoonya mulinoonyanga nga nti banoonya sente abo banoonya sente banoonya sente tugendeyo mu bwalu enze mu bwalu kaliyeyo munda ku kyalo kuliko edduuka limu nga litunda nabo masuula koloboza nabo ne babagamba munoonya sente sente nga bazinoonyezeeyo abo bonna mulitunoonya nga temukyasobola kutulaba mulinoonya abalokole nga tumaze okugenda so mikwano gyange the man is coming back not as a lawyer but as a judge to judge the dead and the living ekyo twakyogeranga mu nzikiriza ya Nike nti alidda natokulamula abalamu n'abafu agenda kudda mikwano bayibuli egamba mu Zefaniya olunaku waliyo olunaku mikwano empaka we zinaatera okuggwa mu kibuga olunaku olwo Zefaniya erwogerako essuula esooka olunaku olukulu olwa Mukama olunaku olwo luli kumpi n'agamba luli kumpi era lwangu wa mangu nnyo eddoboozi ery'okunakuwala eddoboozi ly'olunaku lwa Mukama gamba omusajja ow'amaanyi alikaaba ku lunaku olwo era alikaaba ng'aliko obuyunike obungi ennyo ku olwo olunaku olunyo lwa 15 olunaku olwo lunaku lwa busungu olunaku olwo lunaku lwa buyinike olunaku olwo lunaku lwa kulaba nnaku olunaku olwo lunaku lwa kizikiza olunaku olwo lunaku olunaku oluliko okulekebwawo olunaku olwo lunaku lwakikome olunaku olwo lunaku lwabira ebikutta ekizikiza ebyekutte olunaku olwo lunaku lwakondeere lunaku lwakulawa olunaku olwo ebibuga ebiriko enkomera n'eri ebiga ebigulumifu bigenda kwewunya olunaku olwo agamba era ndireeta obuyinike ku bantu abantu batambule ng'abasibe b'amaaso kubanga bayonoonye Mukama n'omusaayi gwabwe gulifukibwa ng'enfuufu n'omubiri gwabwe ng'obusa feeza yabwe teribayamba musanvu nti balijjayo feeza yabwe balijjayo ebyobugagga byabwe ne babitwala ne babisuula mu nguudo z'ekibuga nga bagamba bino bye byatulimba waliwo ekiseera ebintu ebitagenda kugasiza waliwo ekiseera obugagga bwebutagenda kugasiza omusajja Alexander the Great yali afa n'asaba ebintu bisatu n'agamba bino wammanga n'agamba mukye yayita bajenoosi be Alexander the Great who was taught by Aristotle the great teacher who was born by the great woman, the ruthless mother, who was born by a very strong father, Nazaro Mwana, who was Alexander the Great. At the age of 17, Mwana yali major general. Ku myaka abiri ng'atuumira ebibinja n'ebibinja n'ali engoma y'obwakabaka ng'ayise lukwe mu nnyina ne kitaawe manya maama we naye ne batta kabaka. Alexander the Great yakakunganya obukakka yafuga ebitundu n'awamba continent fuga Alexander the Great n'azimba ebibuga Alexander the Great ensi n'emuyimba obuwala bwasimbanga ku nguudo nga bukuba engalo nga bugamba Alexander the Great
nyumba olwa Alexander the Great nakunganya nyumba najijusa muzabu nakola buli kintu chonna ndaina abakyala lukunkumuli nayo obudde bwatuuka obudde we butuuka obwo esawa bwetuuka esawa abaprotestanti gye bayimba ti obudde bw'obulamu bungera so sirabano mu ananjuna waliwo obutobo nga ne mukwano gwa kusindika eri nga ne mukazi wo agamba musika awunya nga yabo obujulisi waliwo obutobo nga bamala okusula ng'ofudde teri ayinza kukkiriza kuddamu kusula naawe bayinza okusuza omulambo bayinza okugamba nti twagenze kusula ku mufu naye ne beebaka eri mu bitooke era lwe ndibanga ndimwakawulira ndibayita ne bagamba olwo muzze ku nze oba muli ku byammwe naye omulambo tegwogera akadde ako mukalowooze mmwe bantu mmwe Alexander the Great bwe yali afa nayita n'abagamba musembere mbabuulira ebisembayo n'abagamba ebintu bisatu one n'agamba bwe mba nfudde ye mugende mutire ezabu wange yenna mumuyiwanga okuva wawali omulambo mpaka ku ntaana yange enyumba yange y'oluberera muyiwe ezabu zabu wange koyini zonna golden koyinis muziyiwe kwe mba mutambuliza omulambo eyo instruction number one n'abagamba ekyokubiri nti bwemba mubanga mukola mugende munoonya abasawo abasawo abaamaanyi ennyo ennyo beetikka keesi yange abasawo bana abasinga ettutumu mu nsi be baba beetikka keesi yange ey'omulambo be baabantwala ku ntaana yange n'abagamba ekyokusatu nti ensanduuko yange mugikubemu ebituli emikono gyange mugiyiseemu nga mujanjadde engalo muti mwe mutyo mba muntwala okunziika n'abagamba muwulidde abasirikale abo bongera n'ettoboozi nebagamba yeso ne bakkiriza olwo ne batwala obudde bwatuuka Alexander n'afa yafiira ku myaka mitono nnyo yafiira ku myaka gya wansi oba yafiira ku 32 yafiira ku gya wansi nnyo katonda agyenkanye ne mukama waffe Yesu naye bwe yamala okufa nga bajjeno balina kuteeka mu nkola ekintu kyonna ng'oyagala ebintu byo bikole bigamba mujasi yetabuuza era mangu ako musajja wattu bwe amala okufa nga balina okugenda ne baleeta abasawo baleeta abasawo abagenda okwetikka keesi oda ni oda togamba ky'omulambo ku mulundi guno ng'olina kuba ne masters ate ng'olikako ensi omujjanjabi okwalifayinga okwetikka omulambo gwa Alexander the Great ne bajja abagenda okwetikka bwe baamala okutuuka ne bajjayo sente ze ne zaabuwe ne bamuyiwa mu lukuba mwe bagenda okuyita jeno n'agamba bwe yatugamba esanduuka bagenda okulaba ate omulambo emikono bagijjeyo nti ate kiki ekyo nti bwe yagamba abantu bagondera omulambo okusinga omulamu bwe tulifa entambi zino zigenda kuba z'amaanyi naye leero twogera mugamba omwana oyo leero tomanyi na byoseka gwe nkubuulira zigenda kuba z'amaanyi nnyo ekigambo kino kirifuna amaanyi gaakyo nga tumaze okugenda muli kiteekako okuwuliza abantu enjiri nga twogedde ebigambo bwe biti naye nfundikira ŋŋamba ntya Alexander the Great ebyo byonna yabirinako ensonga bajjeno ne bamugamba nsonga kitaata ekukozesezza bw'otyo Alexander n'agamba lwaki mumanyi njagala zaabu mumuyiwe mu kkubo mwe ŋŋenda okuyitira ense manye nti byonna byetufa tubireka byonna byetufa ensi etuteganya ne tugijjamu byetugijjemu naye bwe tumala ogibijjamu nti tugibitegekera butegekezi tubidisipulesinga budisipulesinzi nojja zaabu gye yali n'omuteeka wano nojja ettaka gye lyali n'olisamba n'olikubamu ennyumba you are just disturbing the ecology ulireko ensi emanye nga byonna butaliimu bwa butaliimu eyo ensonga n'agiwa eya zaabu naawe ensonga ey'okubiri n'agamba ensonga lwaki mbagambye emikono gyange mukitwale nga girengejja bwe giti ensi emanye nti engalo zino zitegana engalo tuzikozesa ne tuyigga ensimbi engalo ne zitakoowa ne zitaggwamu oyiro mu nnyingo naye bwe tumala okufuna teziifuna kantu era buli omu bamugolola oleme genda wadde n'ekino nga tugenda bwereere nkubanga twajja bwereere
nawe ensonga eyokusatu lwaki ayagala abasawo bebaba bamusitula ensonga eyokusatu gye yaweeruma yagamba abasawo bebaba bamusitula bategeere how limited they are bategeere nti kwe kituuka ku ssaawa y'okugenda teri ayinza giyimiriza teriyo mukugu asobola kuyimiriza mugenzi kugenda eyo teriyo ebintu ebyo mu birowooze kye kitubuuliza enjiri eno nabagambye eno ku luseeti think about it emitima gyammwe mugikwate mugiwe Kristo mikwano gyange mbabuulira mulokoke ensi ebamalira mu bwereere baganda bange ensi eggwaawo byonna bituuka n'ebikoma byonna bituuka n'ebiba butaliimu byonna by'okoleredde abaana bo omulala yenna asobola okujja n'abitwala tulasigwe wasooka waliwo omulala eyasulawo mugwera mu bwereere twetowaze singa mulaba na kituzimbya siraba kitweyagaza olubuto lw'otunuulira ebijjuddemu mulowooza mulimu ekyamaanyi nakubulidde ebiri mu lubuto olwo lwogenda kirubuto tumbuto n'ogenda abogiro gwe ekyo tomanyina kye weetisse kadomola ka bubi kadomola kaki muvaaki mukomera bakiyita kidoli ekidoli bayibuli eyogera nti amabiri gwange gonna bayibuli eyogera mu kitabo kya yobu essuula y'omusanvu layini yakutaano nti omubiri gwange gonna nvunyu gy'okoma obunene bwe bungi bw'envunyu njagala okubategeeza mikwano tufiira bwereere siraba kimalala ga bantu ge bafuna nze ngenda mu kiyigo nentunula nentunulira obukulu bwange ne ng'abannaye enneebaza engoye ate mwe abasajja mmwe katonda yabayamba ne batuwa empale empanvu tuba ku baana ffe twamalammwe singa buli musajja mwetowaze abalina amagulu amalungi si bangi mummwe si bangi kyenva mbagamba mikwano osobola okuyimusa omutima n'okkiriza n'ogamba naye ensi eno etakungulwa ensi eno ekitumenya kiki lwaki tetuweereza netukolera obulamu obutaggwawo ofaaki kale bw'obanga oyagala okulokoka ng'owulidde ebigambo bino osobola okuddamu essaala eno wamu nange gamba yesu olwaleero mpulidde ekigambo kyo n'enzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu era njatula n'akamwa kange tindokose sangula amannya gange mu kitabo ky'okufa ogawandiike mu kitabo ky'obulamu neenenya ebibi byange nsonyiwa mpa omwoyo w'omutukuvu annuŋŋamyenga mu buli nsonga yonna weebale yesu ndokokedde ddala kati nsabira mmwe mwenna abali eyo nammwe abalokose mu linnya lya yesu taata mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu omuntu oyo muganda wange oyo ne mwanyinaze oyo basazeewo ekintu ekirungi ekyebbeeyi eky'omuwendo omungi basinza ab'omuwendo abalala basinza abeerowooza nti b'amagezi nnyo taata bawa omukisa kubanga bakoze okusalawo okutogerekeka bakoze okusalawo mwebukwanga buyinuku mulembe gwa nuuwa ku mulembe gwa nuuwa abagezi baagaana okulokoka ne batuuka ku ba ecologist ne bagaana ne baddamu azifalaza ino seino yusiyusi kut ne bagenda ku basawo abasawo ne bagaa ekizibire tekivaayo muvinu mivisrofiloje mufiroanthropologe ne balumba buli muntu yenna nga beeyogeza bintuntu ebyo mbuba bagezi nnyo mbuba basoma nnyo embizi ne zijja neereeta nenaalongowaayo bajja beekuba amayuga bwe beewuunaganya ne bayingira eryato abantu ne bata
yingira embwa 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 nechane mukazi wayo nebisukiria tu abantu nebagana ngalwachi olugezigezi tuli balinga lugezigezi cheva kwega ila mukama nkwega ili tereta abantu abanyomebwa bayingira obulokozi buno abamagezi sibe banji abajjo kubitekera naye abantu balokoke mukama lokole memeza bwe nababa lokoka nebakoma mukubo nkwega ili tejango batase balokokere dala kubanga basala okulokoka atuzi atutulokoka wayingira tete wagwera yo atuli mu motoko mutoguli bweru kondakita uli kochi ate akabina kali bweru atomutogwa oli yawo uli dabokala nkusabira okulokoka nkusabira okuchukira dala nawe oleme kufuka chisiza oleme kuziza bajja tata yamba abantu abo balokokere dala ebisajja bikuba abakazi balokoke wali wabasajja abasajja z'abakazi balokoke nkwegaitwa abaana abato balokoke abasajja abakulu balokoke abakazi balokoke mukama nkwegaita kibakolere wabeerewo okulokoka mu buli maka emirembe gittewo essanyu likomewo wabeerewo okuwonyezebwa taata abalwadde bonna abaduulirwa era ni waiti agambye kyabalwadde obaoyonoonye okulwala taata kaza babatulite bayimuke batambule babifemu kwegaite mukama kikole bwe chuse mitima jabwe lokole obulamu bwabwe amanya gabwe ganyweze mu kitabo ky'obulamu baleme kutotogana byonna tubisabye okuyita mu linnya Yesu Kristo mukama waffe amen amen. God bless you, thank you so much sharing a video zino olwalero network mu Uganda ebadde etawaanye nnyo abantu bangi temubaddeko naye mukyagisangako enkya. God bless you so much. Ne bw'oba olina ebibuuzo biteekemu tubisangeko. Tuyina WhatsApp ojja kusinkana link mu linki ezo mujja okuyingirira oba osabe bakiyita friends of Pastor Mukuye Gerard musobola okuyingira mu WhatsApp group kawungezi kubaako enjiri nga kusomesa real teaching, deep theological teachings. Kati osobola okutega kyokane ku saa 12 buli saa 12 obe mu kitundu awemu tubaako kisinzira ku programu y'ekkanisa eya UCC, because this is a private wing kino kye tukola. N'olwekyo mukama abatuwere nnyo omukisa erina mukama akuwe nnyo omukisa. Tulina mwanyinaffe ali mu Norway Yawayo Bibles buli alokoka, you are entitled to get a Bible. Nolwekyo mba mulokose, please okuba simu kweziri okwo ozikuba nokanze nayatudde sala giwansiza wherever you are. Mwabali Middle East bwaba omusiraamu oyo haji yalokose omuvuunulira enjiri eno nabitekeresiyo tukyalabula obadvent mukama bwatuyamba ni tubamaliriza amangu ddala. Ndoza tuyinza bamaliriza nga ku lwakusatu. Ensobi zaabwe nyingi nnyo, actually tebalina bubezi nsobi naye bo bennyini y'ensobi. Aye bwe tunaamala tujja babulira gwe tuzaako bwe tunaaba tusigadde tuli balamu. God bless you so much. Mwebale nnyo okugoberera, mwebale nnyo abatunudde awamu naffe. God bless you. Amen.